Omwezi oguwedde abatuuze mu bitundu bya Bbanda B Acholi Quarters baalaga obutali bumativu oluvannyuma lwa poliisi okubagobaganya mu bifo mwe bawangaalira nga bagamba nti beesenza ku ttaka lyayo. Waliwo bawundale yawula balakisi n'abatuuze naye abasirikale bagaanye okuwuliriza kye balaga basazeewo okunfulumya n'ebintu byange. Mu mbeera eno omuntu omu yalugulamu obulamu ate abalala ne babuukawo n'ebisago era wano poliisi ng'eyita mwogezi waayo Fred Enanga yategeeza nga bwe balina kaweefube ow'okwerula empenda z'ettaka ly'ekitongole n'asaba abatuuze abali mu ttaka lino okulyamuka. Ate akulira wofiisi ya SSENTEBE ya NRM Hajjati Hadijah Namyalo akyaddeko mu bitundu bino okulaba embeera abantu bano gye bawangaaliramu. Ono asoose kulambuzibwa ebimu ku bintu ebikolebwa mu kitundu kino omuli n'essomero erizimbibwa era n'aggulawo ekizimbe ekigenda okuteekebwamu eddwaliro okwongera okutuusa obujjanjabi eri abatuuze. Oluvannyuma sisinkanye abatuuze ng'eno abakulembeze b'ekitundu okuli SSENTEBE Joseph Mahira, Nicholas Ayinaitwe n'abalala bawulidde Hajjati Namyalo okutya kwe balina ng'essaawa yonna bandijibwa mu bifo byabwe ate nga tebamanyi wa kudda. Ekisinga okubaluma kwe kuba nti baasendwa awatali kuyiirirwa era ne bamukwasa ekiwandiiko ekiraga okwemulugunya kwabwe akitwalibwa Pulezidenti Museveni okubataasa. Hajjati Namyalo yennyamidde olw'engeri abantu bano gye bayisibwamu ekitongole ekikwasisa amateeka nga kino akitadde ku mbeera ey'omulugube eri mu bakulembeze abaagala okuyisaawo ebyabwe. Aliko okuwabula kwakoze okulaba ng'embeera eno egonjolwa omuli okusaba buli ludda okwessa amateeka okulaba nga tewali anyigirizibwa. Awunzisa abagumya nga bwe bagenda okutwala okwemulugunya kwabwe eri omukulembeze w'eggwanga bw'atyo n'abasaba okubeera obumu mu nsonga eno. Lisan Mutyaba yakusakidde eggwire ino Crowkedde TV.